wasisotia omulunje ampuliriza wano ku PROJOURN Media TV jebaliko jo tusake ngalo enchano kulanja kutegeza nti omukulu president wafe amanyikitwa nga Robert Kyagulanyi sentamo owanupu yavudeyo na kakasa ntino omukulu no president wagwanga Yoweri Kaguta tasanide kulabikanga ayitibwa president owegwanga olwebintu ebimu ebibi byagenda akolanga omwemuli okulabikanga baba obululunge nsi yonna ebalaba omukulu no Robert Kyagulanyi sentamo ageze maso nalopa president wegwanga Yoweri Kaguta Museveni ku international TV ku CNN yageze maso nategeza nti omukulu president wegwanga Yoweri Kaguta Museveni akuse chamanyo okutulugunya abantu n'okulonda okutatebenkedde bulungi nga bagenda maso n'okuba oluchina jukirwa nti akalu akaliwo akagenda maso kulunaku olwokuna wiki ewedde yenyinyinyi jetoka kuba oluku mu mutwe kigambibwa nti akalu kagenda maso ne kabibwa era bwe katyo akaloko cancel 5 we batyo ne balangira Andrew Mwonge nga omuwanguzi atenga Miss Harriet yela tekedde okulabikanga akalukano agenda maso n'okulabika nti akawangula naye akalukano bale Miss Bobi Wine okulabikanga agenda bwatyo agenze maso n'ategeza nti yavayo n'akubiriza abantu be oba abalonzi bagende balonde oluvannyuma lw'okulabika nti ye bamuteeka mu nyumba nasobola okulabika nti taswadde n'okutambula kinajjukirwa nti nakutusako wana mawulire oba tokutusako wana mawulire ku PROJOURN Media TV nitukutegeza nti wagenda okubaawo nga okulonda kuna atira okulabikanga kutandika omukulu no Bobi Wine bateekayo amaje manje nyonyo ewe abantu abanje bayitirivu nyonyo bakunganira ewe we batyo ne basobola okulabikanga bamulemesa okugenda e Kayunga okukubira omukulu no oba omukyalo no Miss Harriet akalumu kumugana ye Bobi Wine nasigala ewe naye nasindikayo ababaka n'abategeza bannange mugende mukiikirire Miss Harriet asobola okulabikanga ayitamu mu kalulu kanupu naye kisinga okwewunyisa ntiti yasobola okulabikanga ayitamu ku lwansonga nti omukulu ono Bobi Wine bamugana okugenda okumukubira akalubwe batyo era tebakomawo n'obulu ne bugenda maso ne bubibwa mu lwatu mu lujjudde bwatyo avuddeyo n'amulopa eri international TV n'agamba nti omukulu president w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni tatekedde okulabika nti ye president olw'ebintu ebimu byakola abantu ebitali bulungi ebitatebenkedde ebitali birambulukufu obwatyo Bobi Wine bategezeza president w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni n'ategeza n'agamba bannange UN muveyo mutuyambe kubanga bino ebintu bannange biri bya lwatu lwaki bagenda maso n'okulabika nti babba obululu bwaffe ssaako n'okutulugunya obulamu bw'omunnayuganda omunnayuganda teyeyagalidde mu ggwanga lye ng'omunnayuganda bwatyo bw'agambye n'ategeza nti bannange president waffe president Yoweri Kaguta Museveni lwaki okola ebintu ebiswaza eggwanga lwaki okola ebintu ebitali bulungi bwekityo natera nja kuba nkwongerayo naye era Bobi Wine munyivu nyonyo munyekavu nyonyo olw'ebintu ebigenda maso mu ggwanga lya Uganda bwatyo bwagenze maso naso okulayikanga amulopa ku international TV ku CNN nja kuba natera nkwongerayo naye ate nga sina bakulabikanga nkwerekereza nkwagaliza sekukulu ennungi ssaako n'omwaka omujja omulungi ng'omwaka tunatera ogukuba oluku mu mutwe genda maso n'okulabika nti wekumira ku PROJOURN Media TV ebirungi ebingi nyonyo tuleeta ebirungi kubanga ffe twewaayo okuweereza kamale osooka okunywa n'okutwedde twamaze kansi gye tova ku PROJOURN Media TV.